Mbu mulinda Uganda empya eno, bw'otokola eno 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 oba ofiiriddwa, kubanga n'akusuubiza empya ate ali mu kukolera mu eno. Akulimba empya, mweno mwazimbira, mweno mwalinyira ennyonyi, abaana be bonna balina passport, gwe tolina wadde identity card, national ID ekyakulemya okugjayo. Oli Munnayuganda ow'ekitundu. National ID naye ekyakulemya okugjayo. Akulima nti aleeta Uganda empya, abaana be bonna balina passport, bonna batambula amawanga. Ababalimba Uganda empya nali mbalaba juzi nga bali Bulaaya balaunchinga firimu. Firimu bagiyita Uganda Ekulukuta Musaayi, Uganda Is Bleeding. Naye ng'agamba Uganda Is Bleeding, ng'abaana be abalina no bambadde fashion. Omutwe gwa Bugingo singa gwali gwa nte, gwalisaze omukinjaagi ne gudda ne mukati, kubanga mukalu munda temuliimu kantu. Yeekolera itongwa ge gange. Musiibye mutyo oba musuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano? Alihamdulillah, naffe gye tuli, Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Teweerabira nakugamba nti ogwo gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda. Nze ogwange gwakukunamya mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Bugingo, vidiyo ya leero bw'etakuyamba, ejja kukuyambira abaana. Teekayo nnyo omwoyo, kubanga olwaleero no si vidiyo just, wabula lino ssomo ddamba. Bugingo, waliwo enjawulo wakati w'okubeera taata n'okubeera omuzadde. Buli musajja asobola okubeera taata, naye si buli musajja nti muzadde. Buli musajja alina abaana abeera taata, naye si buli musajja alina abaana nti muzadde. Ebintu ebyo bibiri wadde mugezaako bikoonaganya, naye byanjawulo nnyo. Wadde mugezaako bizingira mu kifaananyi kyekimu, wadde mugezaako biteeka mu kakutiya kekamu, naye biri mu kakutiya kanjawulo. Taata yoyo azaala abaana nga sigga n'alekaawo nti mwerabirire, nze ŋŋenze kuzaala mu bamalaaya balala nga ggwe. Naye ate omuzadde yoyo atakoma bukomi kuzaala baana, wabula n'atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe obw'okubeera taata, ekimufuula omuzadde nga Bobi. Bugingo, bulijjo mmanyi olina ensonga ey'essimbalala lwaki owalana Bobi Wine. Bulijjo mmanyi olina ensonga eyasimbalala lwaki ovuma Bobi Wine. Bulijjo mmanyi olina ensonga ey'essimba lwaki olina obukyayi ku Bobi Wine. Bulijjo mmanyi olina ensonga ey'essimbalala lwaki buli lw'okwata akazindaalo, mu kifo ky'okubuulira ekigambo kya Mukama, odda mu kuvuma Bobi Wine. Kumbe ekikuwalanya Bobi Wine bulijjo lwakuba nti yakufaananya omusajja atawera, omusajja atali musajja, yakufaananya omuti gwe bayita ekifa bakazi. Buli muzadde ekimukozesa nga taweera obutassa mukono kwakulabirira baana be. Buli muzadde ekimukeesa mu mattuluttulu, buli muzadde ekimutwala ku kyeyo n'agenda mu muzira apatikane, baana be. Buli muzadde ekimukozesa ng'akalogoyi kuwa baana b'essanyu. Omuzadde buli lwalaba omulyango gw'essanyu afuba nnyo agutwalemu omwana we. Sisinkana musajja mukulu asoose okuwalana musajja munne lwakwagala baana be. Sisinkana omusajja asoose okuwalana musajja munne lwakulabirira baana be. Sisinkana omusajja asoose okuwalana musajja munne n'atuuka n'okucomplaininga ku musajja munne bw'agulira abaana be engoye ennungi. Bugingo, bulijjo abantu abamu tebamanyi nti oli musiru. Tugezezzaako nnyo okulaga abantu nti oli musiru. Tugezezzaako nnyo okulaga abantu nti olina empalana y'ekisiru, naye n'abantu ne baba bazibu oba ne baba nga batabufu ba mitwe, basobola okukulaba nti ensonga ekuwalanya Bobi Wine bulijjo teriimu, kubanga bw'otuukira okudda ku muzadde alabirira abaana be, ayagala abaana be, awo nawe ozuulewo point emukubamu ebituli. So nga omusajja yenna ekimukeeza amattuluttulu si kukola kuvuga motoka za kabi, si kuzimba bizimbe bya kabi, si kusanyusa bamalaaya, babeera baana be. Bulijjo ekikuwalanya Bobi Wine kwagala baana be. Ekikuwalanya musajja munno kwagala baana be. Otuuke n'okucomplaininga ku ngoye, engoye omuzadde zagulidde abaana beyo, naye ogifuula epoint, ogambe n'abagoberezi nti mukuba engalo. Oswadde nnyo n'oswaluka. Bw'obeera mupiira gwa ggaali, yemmwe emipiira gye twayitanga Taiwan, emipiira egitaliimu nsa yadde n'akatono. Bugingo, ekyo omuzadde kyalina okukolera abaana be, Bobi Wine ekyokutambulako n'abaana be, oba Bobi Wine ekyokutungisiza abaana be ebitengi, si kyakabi nnyo. It's not an achievement, but it is an obligation. Si achievement. Era tojjanga mu bantu n'ogamba nti ngulidde abaana bange emmere, ngulidde abaana bange engoye, njagadde abaana bange. Bw'otaabaagale, ani anaabakwagalira? Bw'otaabagulira engoye, ani anaabagulira? Bw'otaabagulira emmere, ani anaabaliisa? Kaakati olwaleero byoba by'ofudde point okuzaala wa Bobi Wine, ani agenda okulabirira abaana ba Bobi Wine nga siye? Ani alitambulako nabo nga siye? Ebiseera ebisinga ekitukaabya ffe bamulekwa ti bakitaffe baatuleka ku myaka emito. Tetwafuna atwagala nga kitaffe, oba tetwafuna muntu atuwa birungi kitaffe bye yalituwadde. Bobi Wine alina obulamu butono. Omusajja oyo buli budde mumwegezaamu okumutta. Muleke awo abaana b'essanyu mu kaseera akatono k'alina. Muleke ayagale abaana be mu kaseera akatono k'alina. Buvunaanyizibwa bwa Bobi Wine okugulira abaana be engoye, buvunaanyizibwa bwa Bobi Wine okutungira abaana be ebitengi, buvunaanyizibwa bwa Bobi Wine okutambulako n'abaana be, buvunaanyizibwa bwa Bobi Wine nga waali n'abaana be bwe babeera. Olw'okuba togulira baana bo ngoye, okitwala nti Bobi Wine okugulira abaana be engoye kive. Olw'okuba ggwe abaana bo wabeegobako, okitwala nti Bobi Wine okuba n'abaana be kive. Olw'okuba nti towuliza famire yo, okitwala nti Bobi Wine buli waaba n'atambula ne famire ye kive. Olw'okuba togulira baana bo mmere, okitwala nti Bobi Wine okugulira abaana be mmere kive. Olw'okuba nga Teddy Naluswe maama waffe ye maama ye taata eri abaana be, osuubira ne Bobi Wine okuddira Babi, osuubira Bobi Wine okuddira Babi amufuule maama era taata eri ba Solomon Kampala. Bujingo, bwe kiba nga ekikuwalanya Bobi Wine kulabirira nnyo famire yo, bakwagala nnyo baana be, tandika okulabirira ennyo famire yo, oyagale n'abaana bo, naawe ofune abakuwalana. Bantu bangi babawalana ku kkoosi etali ntuufu nga naawe bw'owalana Bobi Wine, naye ate kyabuvunaanyizibwa oli akuwalane, at least agende mu bantu bamubuuze ti lwaki omusajja oyo wamukoowa oluvannyuma lw'okwogera akasajja ako kantama. Abantu bamubuuze, naye akasajja ako k'ogamba kaakutama kaakukola ki? Mukaagala nnyo abaana baako, kagulira nnyo abaana baako engoye, kagenda nabo e Bulaaya, abaana baako balina pasipooti. Kambabuulire, nabagamba endwadde y'obusiru mbi, era saba Mukama Katonda agikuwonye nga tannakuwonya na ya bwavu. Omuzadde akutta omwana we, amututte ku minisitule y'ensonga z'omunda, ataddeyo ebinkumu, amuwandiisizza afunye pasipooti, ogwo nagwo gwafuuka musango. Bujingo, pasipooti kyangu nnyo okugifuna, naddala ku muntu owa level yo. Abaana abo bo tebalina pasipooti, ky'ogamba bulijjo yo kyabawuliza pasipooti, naye etuuka okwogeza ebitukula amakayi byazaalira ku nsiko. Otuuka okudda ku Bobi Wine okomentinge ku pasipooti z'abaana be, otuuka okudda ku Bobi Wine okomentinge ku ngoye z'agulidde abaana be. Bujingo, tandika naawe okulabirira abaana bowulire bwe kinyuma. Olaba onyiize bw'otyo nga Bobi Wine alina abaana be, olowooza onaanyiiza bameka nga bakulaba naawe olina abaana bo? Tandika abalabewo okubawa ensonga entuufu lwaki balina okukuwalana. Buli omulabe lwakuwalana ennyo naye ng'akuwalanira ku cause ntuufu, munnange ggwe bikusanyusa busanyusa. Kati olaba onyiiza otyo nga Bobi Wine alina abaana be, Watya ggwe naawe n'obeerako n'abaana bo, naawe ne wabaawo anyiiga olw'okuba olina abaana bo? Olaba onyiize lwakuba Bobi Wine agulidde abaana be engoye, olaba onyiize lwakuba Bobi Wine alinnya ennyonyi n'abaana be, naye ggwe teebereza bw'onaatandika okukola ebintu ebyo n'abaana bo, ogenda kunyiiza bameka? Bujingo, abalabe bawe obusungu obuliyo, lekera okubawa obusungu obw'ekisiru, kuba kakati olwaleero abalaba obawa obusungu lwa nsonga ojja oboloboota buboloboosi, naye naffe twagala tujje tukucriticizingeko. Bujingo, negomba nzije nkucriticizingeko ti sente za Kananirandi azirya n'abaana be, sente abantu ze basonda okuzimba ekkanisa wuuno azirya n'abaana be, sente abantu ze basonda okusonda okuteekawo emirongooti gya zi radio wuuno azirya n'abaana be na famire ye. Awo tujja kuba n'ensonga oba oluusi ekwejjeereza n'okukwejjeereza nga ne bwe tunakwogerako abantu bajja kugamba aa. Naye obwana bwa NUP obwo bubambira buli kye busanze, buvuma buli kye busanze. Omusajja bw'aba alina baana be nga bagenze ku nnyanja, bali ku biiki, balya ssente, bali mu kulya ssente. Musajja akutta abaana be abatutteko e Bulaaya, musajja akutta abaana be abatutte ku passport office, musajja akutta abaana be abagulidde ebitengi. Obwana bwa NUP ne buvaayo nti mulabe ssente z'ekkanisa. Bugingo bw'ataalabirire baana be, ani alina okumulabiririra abaana be? Ate ekirala, toli muzadde, wadde ng'oli taata, ensonga z'abazadde zirekera abazadde. Bugingo tolina moral authority etandika kuvuma muzadde lwa kwagala baana be, kubanga ggwe oli siga. Bwe wamala okwalula n'ogwambala n'odduka emisinde, ate ogenda ozaale mu bamalaaya abalala. Tolina moral authority eyogera ku muzadde ayagala baana be. Nkakasa buli mwana yali yagadde taata alinga Bobi Wine, oba buli mwana yali yagadde taata alinga Bebe Cool, kuba ne Bebe Cool yagenda n'omwana we gye buvuddeko. Buli mukazi yali yagadde okuzaala mu musajja alinganga Bobi Wine. Buli buko bwali yagadde okuba n'omuko alinganga Bobi Wine, afa nnyo ku famire ye. Tewaliiyo mwana ng'oggyeko ebyana by'embizzi oba ekyana ky'endiga ekigoberera buli kye kisanze yali yagadde Bugingo omuzaale. Taliiyo. Oyo omwana tannazaalibwa ng'oyo omwana yali yagadde Bugingo omuzaale. Tewaliiyo mwana ayinza kwegomba Bugingo omuzaale. Tewaliiyo mwana yali egombye Bugingo obe taata we. Taata kyalina ssente, nga ssente azirya ne malaaya, nga ssente azirabiriramu mwana wa malaaya, nga n'abaana ababe bajeera. Taata ki ataweeredde mwana we, naye era ne bamuyita ku graduation, waakiri ajjamuzeemu amaanyi nti otandise olugendo lw'ensi, naye nkuwadde omukisa nga taata, era still n'agaana. Tewaliyo mwana yali yagadde kifa bakazi nga ggwe kubeera taata we. Ate buli mwana yali yagadde Bobi Wine abeere taata we. Actually ne Bebe Cool oyo, omanyi omuntu taba mubi yenna, nze ne bwe mba nkuwalana, I give credit where it is due. Bebe Cool naye ku baana be atabuka. Bebe Cool ku baana be afaayo, atambulako nabo, atambulako ne famire, eh? Kye bayita taata oba kye bayita omwami, nga Babi bw'atambula ne Bobi, nga Zuwe sometimes lwatambula ne Bebe, ng'ono omwana Bebe Cool Alpha asamba omupiira bwe yagenze ne Bebe e London n'oluvannyuma e Paris oba n'oluvannyuma ewa. Munnange, omuzadde alina okumotivatinga abaana be. Buli ekitangaala we kiba, olina okukimulisa abaana bo. Abaana bo b'ozaala obalaze kizikiza, naye ate abawadde abaana baabwe ebitangaala, era owulira oyagala obba criticizinga, owulira oyagala obba kubamu ebituli, owulira oyagala obbazalawa. Abaana ba Bobi Wine bali so proud of okubeera abaana ba Bobi Wine, era beenyumiriza mu linnya Kyagulanyi okuba nalyo ku paasipooti zaabwe ezo z'oyogerako. Beenyumiriza mu linnya Kyagulanyi okuba ku bitambuliso byabwe byonna. Beenyumiriza mu linnya Kyagulanyi okubeera ku bitabo byabwe. Bugingo, abaana bo bali so proud of erinnya Bugingo. Waliwo omwana wo atajjusangako n'agamba, "Lwaki nazaalibwa akawugulu kano kawuguwugo akameketa muwogo akameketa n'amannyo ekiro?" Abaana bo ne ku ssomero gye babeera tebayala lwa nsonga abaana babayeeya nti kitammwe yasuulawo nnyammwe. Abaana be wafuula maama waabwe ekivumo mu baana banno, era abaana bo tebakyayina moral authority ejerega bayizi bannaabwe, kubanga banaaba batandika okwejerega, abaana bo babagambe, "Mugira nnyammwe ayina ekikulukuto." Abaana bo balaba baana bannaabwe nga bazadde baabwe babakyalidde ku VD, bataata baabwe bazze ne bamaama baabwe. Bo bambi maama waabwe yajja nga yeekeja oba omujja nti yabazaala, yabanywa mu nnyanja, ojja nti oluzaalo yanywa lunywe, nga taata waabwe gy'oli oli mu kwegadanga ku malaayo, ogikuba sasi ku nnyuma, nga gy'oli oli katuuti ovuma Bobi Wine mu kifo ky'okuwulira ekigambo kya Mukama. Kale abaana waali bagambye ti oba baana bange, embeera bize nnyo, mba mu buweereza bwa Mukama, mba ne lunch hour, ne lunch hour yawa ng'ogimalako ovuma Bobi Wine? Sunday service yawa ng'ogimalako ovuma Bobi Wine? Tewaliiwo mwana we ali so proud of erinnya Bugingo. Era Bugingo, nsobola okuga one day abaana bo Balyetimbulako ogunnyo ogwo kubanga bo tebakyaliraba ng'erinnya lyafuuka ekyokoola. Omanyi ekibi kiviira ddala ku mulandira. Erinnya Bugingo eyalibawa bw'aba yafuuka kibi, nabo bakyayinza okufuuka ekibi. Kyekiseera beetakkuluzeeko erinnya eryo, beeyozeeko erinnya eryo, babambululeko erinnya eryo, kubanga tebalifuniddeemu mirembe ate tebalirifuniramu mirembe. So Bugingo, bw'oba ng'oyagala okucriticizinga, si buli kimu. Ffe waliwo bye tuleka, waliwo bye tutunuulira obutunuulizi ne tubireka. Kyegeera bw'aba Museveni asobola okukwata mutabani we eyabadde atamidde agwa n'ebigo n'agenda naye e Russia n'amuswalizaayo, ate Solomon Kampala abeera soba nga lwaki totambula naye? Bw'aba Museveni asobola okukwata mutabani we atasobola yadde okukola speech n'emu mu Luganda oba mu Luzungu oba mu Lunyalwanda oba mu Lunyankole, Museveni yatambudde naye, ate Bobi Wine alina Shadrack Mbogo asobola okwogera obulungi, nga ye oli owammwe gwe batambudde naye ne speech empandiikire tasobola gyogera. Bw'aba Museveni asobola okutwala omwana aliko akatwewungu, kuba omwenge guleeta akatwewungu, era wamulaba ng'ayimiridde n'okukakkana nga yeefukidde mu ngoye. Bw'aba asobola okutwala omwana e Russia mu bakulembeze ne yeefukira mu ngoye, ate olwo Ssuubi Shine asobola okwetwala mu ttooyi, eh? Ate olwo Ssuubi asobola okwetwala mu ttooyi ku myaka emito nga yona yeefukira mu ngoye. Bannange, okucriticizinga kubaawo oba okuzalawa kubaawo, naye ebiseera ebisinga waliwo lwosima entaana ng'ogenda giziikamu banno, naye ng'ate singa obeera nga teweegenderezza nnyo, entaana eyo bayinza ogiziikamu ggwe. Ate omusezi talina moral authority etuula mu meeting oba esonga mu ngalo ku bantu. Kyolaba omulambo gwawali oli gundi alabika yeyagulidde, gundi atumaliddewo emirambo gyange, kyokka nga naye musezi kasiggu. Omulogo talina buyinza bugamba nti bookye ssabo. Kati naawe atali muzadde, ensonga z'ekizadde ziveemu. Atali muzadde, ensonga z'ekizadde ziveemu. Leka kwefuula mulungi omu nti wano gwagenda okwogera, wali gwagenda okwogera, wano gwagenda okwogera, newalala gwagenda okwogera. No, Saabasumba talangirira yiddi, ate ne imaamu takulembera misa. Mwe babasuubiza Uganda mpya, bo babeera ku nnyonyi. Bobi Wine ennyonyi yali yazirinnya dda ne Babi n'abaana nga tannajja na mu byabufuzi. Gwe kyotegeeza nti Bobi Wine akwate Uganda yonna agikube e Bulaaya, ffenna tugende, Nga n'endiga zo mweziri awo, nnyonyi ziriwo ezinaasomba abantu? Nnyonyi ziriwo ezigenda okusomba abantu? Bobi Wine bangi balinnyisizza ennyonyi, wakalinnyisa bameka? Gwomanyi Bobi Wine ennyonyi zeyakanninnyisa? Omanyi Edi Mutwe ennyonyi zeyakanninnyisa? Omanyi oyo Ashibaga Kato gwe mwatwala yali yalinnya ku nnyonyi, kati yasalawo yasigalira gikwatira ku Yellow Beach, agenda akwate ku biwawaatira ati kyekyokka, naye nga Bobi Wine yali yamulinnyisa ennyonyi. Nkiddamu, tomanyi famire z'abantu mmeka olunaku olwaleero zisurvivingira ku Bobi Wine, nga mwe muli ba MP, bakansala, baani, naawe wennyini olwaleero osurvivingira ku Bobi Wine. Muvume nkuweeyo akasente, olwo mutamiiva, muvume nkuweeyo akasente, muvume, olwo kimuwozi kijja, muvume nkuweeyo akasente, naawe osurvivingira ku Bobi Wine. So Bobi Wine tagenda kukwata Uganda namba agikuba e Bulaaya. Ekirala, oli mu ndiga ezigudde engatto olubege. Kale ffe mugamba mbu tugumala gagobera, naye at least naffe tunyirira nyiriramu ssebe, era otulaba. Kale at least tuli close ku Bobi Wine, otulaba Bakayemba Solo banyirira, ba Edi Mutwe banyirira, ba Akireewo banyirira nti Bobi Wine kale bw'abaako ne kafunye waakiri ye amenyerako abo abamuliraanye, wadde nga takajje mu bo. Endiga ezo z'olimu nga wadde ssente ozisolooza mu bo, olaba waliwo close akatonotono, endiga zo zijja ku yeekaalu ng'engatto zigudde olubege. Musinoonya kyamagero ewwa. Eh? Bajja bawunya enkwawa abagoberezi b'ewa Bugingo, kyokka ne bagattako okukuba engalo. Sigamba nti bawunya enkwawa lwakuba tebanaaba, it's because batambuza bigere okujja ku kkanisa eyo banoonye ekyamagero. Gwe nga ne tulaba ali akwefaanaanyirizaamu nga ggwe agejja, bo beeyongera kukogga. Lwaki ggwe agejja nga bo beeyongera okukogga? Bobi Wine tatulinnyisa nnyonyi, agenda yekka. Okay, tukkiriza. Gwawo wagirinnyisa akaani? Kuba naye wali ogirinnyeeko. Naye bw'ogenda e Bulaaya ate gwolekawo ne gundi. Bobi Wine ye at least agenda ne famire ye, naye gwe bw'ogenda e Bulaaya ogenda ne malaaya. Embwa bw'egenda e Bulaaya egenda ne malaaya, kyokka ate neeyagala ekangazze. Embwa yo bw'egenda e Bulaaya etwalayo ku mugoberezi ki? Ee, bw'egenda e Bulaaya etwalayo ku mugoberezi ki? Anti eyagala ne Bobi Wine agendenga n'abawagizi. Eyo embwa bw'egenda e Bulaaya etwalayo mugoberezi ki? Etwalayo ndiga ki? Mwendiga mmwe. Eyo embwa yali ebatutteko e Bulaaya? Ffe nno bwe tufiirwa waakiri atuziikira nako n'amabugo n'atuwa. Eyo embwa yammwe waliwo gwe yali esabiddeko ku ndiga eziri omwo mu kkanisa? Ne bwe mufa emanya, kyokka nga mmwe bizinensi yaayo. Ne bwe mufa emanya. Ne kajja kagira obunnyo, engeri gyalina obunnyo, olina n'amalibu. Tonnayiga na kusetinga mannyo kugenda bakukoleko dental. Olina amalibu, oyogera okuba endusu. Saasira nnyo ba usher n'abakuliraanye awo oba n'abatuula okumpi n'akatuuti, kuba kuba amalusu gabakube ng'oyogera ku kigambo kya Mukama, gabakube ng'oyogera ku bijjensa, gabakube ng'olaga maanyi ga Mukama, naye ogabakuba. Babasuubiza Uganda empya nyenyenyenye, naye bo basobodde okuzimba Uganda empya mu Uganda enkadde. Ababuulire ye yakikola atya okufuna ssente mu Uganda enkadde? Uganda erimu abantu bameka? Lwaki mutundu ya Bobi Wine yekka gwe mugaggawaza? Naggamba luli mu Busiraamu tugamba inna lillahi wa inna lillahi ng'omuntu afudde, Katonda yawe era yajjawo. Kati waba Museveni yawa Bobi Wine ng'ate abaavu be bangi, kitegeeza era yavunaanyizibwa ku baavu bano abangi. Lwaki mwagala kwewa byamagero byokka? Lwaki ebibi byo temwagala kubyewa? Lwaki we mulabayo omugagga omu agaggawadde, babuulire wagaggawala otya, ngengengengwe, ne katikka obunnyo ne kabula n'okukunkumuka amannya amatono agasigalamu? Then n'abaavu Museveni era yabavunaanyizibwako, kuba ate be bangi. Uganda mugibalira ku Bobi Wine. Singa tukiira ne tumenyamu obugagga bwa Bobi Wine kamu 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 kamu, tetugabanyamu Bannayuganda. Kale ye Bobi Wine mugaggawaza, okakasa Bannayuganda basobola okugaggawala? Singa tugeza ne tudividinga sente za Bobi Wine ne tugaba buli Munnayuganda afuneko, waliwo buli Bannayuganda abatanuunako yadde switi, n'abatafunako kamwano ka biiki kugenda kwemwa, n'abatafunako kakirita kumwa bisige byabwe yadde ebirevu byabwe ku sente za Bobi Wine. Oyo gwe mugamba gwe mugaggawazza omwo, singa tuzigabanyamu Bannayuganda, kolowooza Bannayuganda bameka abafuna? Ne bw'ogamba nti buli Munnayuganda tugenda mumugulirako ejjirita ya bitaano bitaano, sente za Bobi Wine tesobola kubuna Bannayuganda. Kyokka gwe mwesigisa lyepeesa lyammwe lemulaga ensi nti eno gavumenti egaggawazza abantu, gavumenti egaggawazza abantu. Kyokka oli awo mu kkanisa y'abantu banonye kyamagero, embeera ebakutte, ebayiseemu, obwavu buli mu baluma, naye okyatembeeta gavumenti. Gavumenti egaggawazza abantu nga mu kkanisa yo yennyini w'oli mu kuweerereza waliwo abanonye ekyamagero ekyokuwona, ng'emulago teri ddagala. Eyo gavumenti gy'oyogerako, Uganda bwe bambi, lwaki yeyagenze ne famire ye? By the way, mu mistakeninga okutwala Uganda ku mugongo gwa Bobi Wine nti Bobi Wine today ye Uganda. Uganda is bigger than Bobi Wine's family. Uganda is bigger than Bobi Wine's children. Uganda is bigger than Bobi Wine's agenda nga ye omuntu gye yajja nayo ng'akyali muto tinja gaggawala. It's not about Bobi Wine's family. It's all about Ugandanese, all Ugandanese. Bobi Wine bw'ali essavu tojja ng'osinika ebinyo. Tumulabye alikanyama yeeyokera, nkyokka ngamba abantu Nti Uganda ebulindinga, ekyo kye kimufuula ow'enjawulo. Era kye kimutwagaza. Bwe Bobi nze sirina nsonga lwaki nkwagala, okimanyi mu muziki nakuwalananga nga tukyali mu ndongo n'eri eri mu ggagamero yange nga tukuweereza emiziki. Lasita n'omugamba Bebe, musajja yatukubye amatyansi ga butyampa tumukube eminzaani titumuwe. Bebe, omusajja yatukubye luno tumukube endiisa buti nti tumuwe. Twakubanga ggwe Bobi mu ndongo. Ne bwe wajja mu byobufuzi ne ŋŋamba, kansooke mutazaamemu. Ngenda okuwulira ng'ebigambo bye birepresentinga nange, birifaalinga ku mbeera yange omuntu wa wansi. Kati ne ŋŋamba ate Bobi Wine musajja mugagga nnyo. Bobi Wine musajja ye abadde Mukama amusaasidde. Ekisa ekyo n'obulumi obwo okuva waggulu gy'ali akke wansi ku ddaala ku ground atuuke yenkanenkane nange abuggyeewa. Ne ŋŋamba this guy is so different. Oluzungu simanya ndoogedde bulungi. Eba ndoogedde bubi mmumanyi. Nensala nenva mu ggagameero ne ŋŋamba okuva n'olwaleero ndi wa People Power. By then twali mu People Power nga NUP tennafomingibwa. Mukama wange ekikulu yeekolera nze nakulabirawo kantu gwe oli kalikankwe. Bebe Cool nga bw'agamba nze nakulabirawo gwe kantu gwe oli kalikankwe, essaawa eno nvuddemu oterebuse oterebuka mangu, buntu butono nnyo bukumalamu. Ate nga mbadde nkuwayo ne kasente ogenze mu bintu by'obwerere, essimu mbadde ngikugulira, oluusi nga bw'otambuza music ŋŋamba ne bakutwalako, bw'oba ozze n'akamotoka nkuteeramu amafuta, ekyo kyo nsasuddemu. Ne mugamba it's not about you and me, it's all about Ugandans. Ngenze wa muntu akiikiridde endowooza z'abannayuganda bonna. Munange nengobwa nengobwa, ate era nga nagenda okugobwa ng'obubonero babulaze batya, babulabye batya kuswala, kubanze nali ntandise okukunga abaana. Wamma Trump Live okijjukira, waliwo n'omuvubuka Prince Live aja ati Aisha, mwenna nabagamba naye bannange omusajja ono tumukubira ekikopo avuma Bobi, naye ate Bobi yalimu Uganda gye tunoonya, tusale ne tugenda emirembe gy'ennunda. So it's not about Bobi Wine and his family or and his children or wife. No, it's all about Ugandans and Uganda as a nation. Toddangamu okuleeta ekyokulabirako n'ekyokugezesa ng'oleeterako Bobi Wine, ng'olifaalinga ku Bobi Wine okusiiga ekifaananyi kya Uganda ennungi, nga bw'oba ogezaako okulaga abantu nti Uganda tobleedinga, tebleedinga, you have to point to Bobi Wine. Agamba Uganda ebleedinga, agulidde abaana b'ebitengi. Ebitengi ebyo byoyogerako, by the way, wasomako oba tewasomako? Kankusomese wadde saasoma. Bleeding kitegeeza okutonnya omusaayi, ngaera gwe walangira mukyalawo. Ebitengi by'abaana ba Bobi Wine oba n'ennyonyi gye baali nnyo okugenda e Bulaaya ejjawo omusaayi gwa Yasiini Kawuma ogwayiika, ejjawo ogwa Dani Kyeyuna ogwayiika, ejjawo ogwa Rita Nabukenya ogwayiika, ejjawo ogwa Frank Senteza ogwayiika, ejjawo bannayuganda be mwatta ku 11 Novemba omwaka gwa 2020 ogwayiika. Kyemugamba nti ekitengi ekyo mazzi ga jjiiko era ga Omo, Bobi Wine olubyambazza abaana be wali omusaayi ne guvaawo we gwayiika, oba entaana gye ziri abantu abo bonna bemmenye bemwatta ne besimenye zisenguse, tugenda basangayo nga bebaga nti enkomerero bwerijja tugenda kuvaayo ne theory w'eddiini. Anyway, enkomerero bwerijja tugenda kuvaayo buli omu yesimbe ku ntaana we ba mu kifo bwe bamuziika ng'ali bwereere. Mumpitire abali e Kampala, muyiteeko muyiteeko bwe baziika Rita Nabukenya oba yeesimbye ng'ali bwereere, mumulabeko awo. Anti Bobi Wine ayambazza abaana b'ebitengi, Uganda tekyableedinga. Muyiteeko bwe baziika Franka Sente samulawo yeesimbye ali awo avuddeyo mu ntaana ali bwereere. Muyiteeko bwe baziika Dani oba Yasiini, mulabe oba beesimbye. Tetumanye bannange, abantu baffe bayinza okuba bazuukidde. Anti Bobi Wine ayambazza abantu ebitengi, Uganda tekyableedinga. Abaana ba Bobi Wine bambadde ebitengi, ekitegeeza nti kakati essaawa eno Uganda tekyableedinga. Ekitegeeza singa tuyitako gye twaziika bonna abattiddwa, Uganda eba tekyabulidinga. Mukyogamba mutwagaza nnaku. Bobi Wine mwagala tuteeka mu famire ye mukwenyiikaala mukwenyiikaala mukwenyiikaala. Mwagala tuteeka famire ye mukwenyiikaala. Mutta abantu yenyiikaale n'abaana be baboneebone. No, Bobi Wine twamusanga alina emirembe gye. Ng'ate teri amulondoola, nga teri amufuga. Oyo Bobi Wine twamusanga musajja alina emirembe gye ate ffe tugimumazeeko. Tusonyiwe Bobi. Nkwetondera. Ndi mwonoonyi, ndi mwonoonyi, ndi mwonoonyi. Naawe munnayuganda ali eweekube mu kifuba ogambe ndi mwonoonyi, ndi mwonoonyi, ndi mwonoonyi, kubanga luli Bobi yalyanga ekyennyanja ng'ali ne famire nga si mawulire, ng'era teri akicriticizinga. Kati ne bw'ali ekikajjo ne famire. Bobi Wine si ffe tumumazeeko emirembe olw'okuba ayagala otutununula, olw'okuba ayagala otujja mu buwambe musajja wattu. Tumumaliddeko ddala emirembe. Mbu yagenze kutongoza firimu, naawe ndaba oli mulungi mu blue move naddala eza sasi ku nnyuma. Genda okuba esasi ku nnyuma ndeete kamera okwate kajja kutunda. Eyo yonna mu Hollywood ogenda kutuuka. Ne mu Nollywood otuuke. Ne mu Bollywood otuuke. Buli ewali movie industry ebasobola ogistreamingira. Mu nsi ez'amaanyi, buli nsi erina movie industry ey'amaanyi ogenda kutuuka. Naawe tandika okuzannya bu blue move bw'ebisiyaga by'olya. Idiot. Naawe tandika okulya okuzannya blue move. Documentary eyo ya nsonga, ya nsa. Documentary yasooka mu Uganda yali ya General Idi Amin. Ezzeeko ya His Excellency Bobi Wine. Ti ku mulembe gwa General Idi Amin, Uganda yatundibwa ng'ensi eyalimu dictator. Nti documentary ya Idi Amin yali ate eraga side ya Idi Amin mbi. Eno bw'eba eraga Bobi Wine omulungi, Bobi Wine Moses. Munnange tulina ffe okyenyumirizaamu Moses waffe. Bobi Wine basiiba eri ku zi CNN, ku zi BBC, bw'oba ku Anikati Kalakata, simanyanga Anikati Sabula, bakuggyako interview bituufu mukyala we yali akulukuta yali takulukuta. Nabagamba bannange omukazi yali akulukuta emyaka 10 nga sikomba kamuntamu kyokka ayogera ebyo nga yaleseeyo omwana wa myaka 4. Owaaye avubanga buvubi. Mukazi akulukuta emyaka 10 ate nga era ekyakujja oli mugumiikiriza nnyo, wavuddeyo oluvannyuma lw'emyaka 10 ng'omukyala akulukuta nga waleseeyo omwana wa myaka 4 ate gw'okkiriza nti wuwo. Yamunywera ku nnyanja, yamunywa ku muganga. Awemula. Tokimanyi nti ekyo mu ggulu kiwemula. Sajja ali ku eri nsi emulaba, ate temulaba mu ngeri ya kyonoonefu. Temulaba nti e Uganda waliyo omusajja eyakutte akawala. Temulaba nti eriyo omusajja ow'amaanyi yasudde mukazi we, naye mulaba ku nsonga z'eggwanga. The people's president. Kati naawe zannyayo firimu ogituume the king of Nyuma. The king of Nyuma. Ka blue move nga kabisiyaga. Naawe omusingeko kubanga president ate king ye aba w'amaanyi nnyo. Actually tukutuume na emperor, otwale empire y'ebisiyaga, the emperor of Nyuma. Bajja nako kukalaga kuba abazungu baagala nnyo ebintuntu ng'ebyo eby'ennyuma. Naawe tukoleyo ka firimu the emperor of Nyuma, sasiku Nyuma. Naawe olabikeko eyo, naawe obeereko nga Bobi Wine, naawe otrendinge. Bobi Wine n'abaluma. Lwagenze mu kidiba awugeko, wuuyo ali mu kuwuga. Gw'ogamba ali mu kuwuga alina ennyanja nnamba, gw'otusongerako nti awuga. Omuntu w'agulira ennyanja nnamba kitegeeza aba ayagala nnyo okuwuga. Singa nsanga Muhoozi, ng'akoze ebbaala, nsobola okugafuula amawulire nze nti Muhoozi akoze ebbaala ng'ate mumanyi ayagala nnyo omwenge. Kati bw'osanga omuntu awuga ng'olwedde yagula dda ennyanja, ago tegalina kubeera mawulire. Kitegeeza okuwuga eyo nayo hobby ye. Ali erina famire ye anyumirwa. Kyokka mmwe mugamba muli mu struggle. Muhoozi Kainerugaba omutamiivu wammwe muho. Baamuzaala mu myaka gya 70 nga mwami Yoweri Kaguta Museveni akyayeekerera mu Fronasa nga yeekera General Idi Amin. Yalekanga abalwanyi mu nsiko. N'addukira e TZ agenda akwasaganye mukyala we oyo gwe yamala n'atemula. Ebyo nabyo nja byogera. Muhoozi taata we ye yatemula maama wo ng'amuteebereza okubeera nti ng'amuteebereza okubeera nti Idi Amin yamusindika okumubeta. Naye Museveni yavangawo n'agenda okuba essasi ku nnyama ne bazaalako Amuhoozi. Muwala we Diana yamuzaalira mu lutalo ng'ayeekera mwami Dr. Apollo Milton Obote ng'omurasta afuluma ye n'agenda e Sweden ne yeegadanga n'akuba essasi ku nnyama n'adda. Yasooka ye n'aggyawo famire ye, ekyo kyo temukitunuulira. N'aggyawo mukyala we, n'aggyawo abaana be naani. Bahaji Abdul Nadduli ne bayiwawo omubiri, Haji Abdul Nadduli abaana be bana ne battibwa, ne mukyala we n'attibwa, nga Museveni gw'alwanirira agenze. Kyokka ate Museveni, nga Museveni gw'alwanirira ye atutte famire ye. Kyokka ate Museveni akasiimo ke yawa Haji Abdul Nadduli kutta mwana we mulala ate yali asigaddewo nga batuuse mu buyinza mu bufunze. Haji Abdul Nadduli akaseera ak'okwenyumiriza oba akaseera ak'okweyagala kirabo kye baamuwaamu kyakumutigumbulira jakana. Then kyo kyo nga temukifuula point. Yes, simunenya Museveni okukwata abaana be n'abaddusa nti ssaabalwanyi oba omuduumizi kasita anafuwa omutima, bonna baba banafuwa omutima. Nti Obote abakukwata ku famire y'oyo oba osanga yaali bawambye n'amuyita n'abakozesa nga bbeeti, jangu tuteese vva mu by'ekigundi. Museveni yali agenda nafuwa omutima. Wano Bobi Wine bwe yatwala ababi mu kulonda mu biseera by'oku abammwe basigadde awo ererere, naawe twala owuwo. Gwe yeekolera itongwa tokomplaininga nga Bobi Wine okutwala abaana b'e Bulaaya, naawe ozadde, naawe twala abaabo. First of almost Bobi Wine yakwazika ku maanyi ge. Kati gwe gakozese nga bw'oyagala, oli wa ddembe okugatwalamu abaana b'e Bulaaya, oli wa ddembe obbalekaawo. Gwe munnayuganda omulala, ffenna tetulina kudduka mu ggwanga, tulina kulwana kutereeza ki ggwanga paka ffenna nga tufunye obusobozi obutwala abaana baffe e Bulaaya. Nti Bobi Wine si ye yekka alina ali authorized okutwala abaana be basomere e Bulaaya, naawe ddembe lyo, naye ye ensawo yekkiriza kubanga ne kookola akatono Museveni akanonera mu mukono guli. Otherwise yakoze statement endala ne basuubiza abantu Uganda empya biki ng'ebaluma. Omanyi omuntu kasita gamba nga toli omulalu abaggoba ku nswa, oli kasita gayira ekkubo tolikwata ligezeeko, wayinza okuba yewali ettuufu ly'obadde onoonyereza ebbanga. Uganda empya nga mugirwanyisa nnyo nga temwagala etuuke. Uganda empya kitegeeza ekintu kinene. Muhoozi ne bw'ajja esobola okuba empya, ne bw'oleeta ono kyalya Maureen Walube ebeera mpya. Lwaki empya mugibalira ku ffe? Ki ekibalowooza nti bwe twogera ekigambo empya tutegeeza Kyagulanyi? Ekigambo empya kinene, nga ne Besigye ne bwe yalikyusizza eggwanga e Uganda yalibadde empya, nga Museveni bwe yakyusa Uganda okugijja mu mikolo gya Apollo Milton Obote. Eyo Uganda eyaddawo yali mpya lwakuba empya yali mbi n'okusinga enkadde. Tongwa yeekolera ge gange. Kano kankayiseewo katono mu nsonyiweko, mukantemeremu, mukantemeremu. Manyi nabagamba emiramwa gyange gino egiri mayina ngiyisiza mu bubaka bwange obukulu. Pretty Nicole mwamuzizzaayo ku ssomero n'omwana gwe mwalaba eyadduka ku ssomero. Pretty Nicole baasooka ne bamukuba banne nga baagalidde omusajja, abaamukuba ne basibwa, ye n'azzibwa ku ssomero. Bwazzibwa ku ssomero n'adduka ku ssomero n'agattako okuweebuula essomero n'abasomesa nti babadde bankwana, nze ne bye bansomesa mbadde sibitegeera. N'akolerawo Facebook live. Nze tonnyumiza byakuswala bya mukyala Muzaata, nsooka okukwebaza omutima ogw'ekizadde, barakallahu fiikum, Allah akuddizeewo kuba wakutta omwana n'omuzza mu ssomero. Oyo omwana mumujje mu baana banne. Pretty Nicole agenda kwonoona baana banne. Nsaba abazadde mwenna essomero mwe batutte Pretty Nicole temulitwala mu baana bammwe ba buwala na balenzi. Bw'onaatwalayo ab'obuwala agenda boonoona, bw'onaatwalayo ab'obulenzi agenda bakabawaza. Oyo omwana mumujje mu baana banne. Abazadde mwenna abali mu ssomero Pretty Nicole gy'asomera mujjeeyo abaana bammwe. Pretty Nicole yabannyonnyola ye kennyini ng'omuntu n'abagaba, bannange, obwongo buntima, ye sirina magezi, n'abasomesa bye balaba ekikolo kyange baagala kunkwana, munfunire ebirala ebyokukola. Oyo omwana mumutwale ku byalaani, omwana mumusuubuli, muteerewo omudaala atunde mukene. Mwani yabagamba nti buli future eri mu kusoma? Ye omwana akugambye nti kino kyemunkozesa sikyagala, golowooza agenda kifunamu atya? Ajati ku lusumu, olowooza agenda kikola atya n'okwagala? Era gwe manya nti agenda kubeerayo ku ssomero nga banne basoma, nga ye asudde bulabirwamu kulaba balenzi, nga ye ali ku bisenge abalenzi abayigiriza be bakuba kiisi, nga ye akutte baana banne abayigiriza be bakyalira nsiko, okugjako nga mumuwandiiseeyo nga ssenga. Naye Pretty Nicole mwali mujje mu bayizi banne, agenda kukabawaza bayizi banne, agenda kwonoona bayizi banne. Mwe mulinde ekinaava mu yeebiraka. Omwana mumugje mu baana banne. Sigamba nti simwagaliza future nnungi, era sigamba nti Pretty Nicole tagwanidde kuweebwayo chance ndala, naye muwe chance mu kintu kyayagala, muwe chance mu kintu kyasobola, dani okutwala omuntu omukaba, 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 omukaba awedde emirimu mu bayizi banne. Temumutwala mu bayizi banne. Pretty Nicole temumutwala mu bayizi banne. Abazadde mwenna Pretty Nicole gye bamututte, mujje abaana bammwe mu ssomero eryo. Era kenaalimanya nja ddi campaigninga. Pretty Nicole kati yakaziwala, mumufunire ebyokukola, muyigirize ebyomumutwe, mumuyigirize ekyalaani, mumutwale mu saaluuni n'ebirala, naye temumukaka kyatayagala. Agenda kuwunzika yonooneddeyo baana banne. Ah, mpozi nga sinnavaawo, laba we mbadde nvuddeko, bannange, ku nsonga y'omukyalo oli gwe nabaga gwe tusondera ka capital. Mbadde ntambuddeko olugendo nti bwe mba ŋŋenda olugendo lwa mayiro 10, mbadde ntambuddeko mayiro 4. Bambi nsaba busabi, alina koolinawo, bambi ntaasa kikolere nze yenna alina koolinawo, nnoonya akakadde aka muwaakole atuveemu, naye atuveemu tulabe ebira, tudde ku struggle yaffe. Noonya akakadde kamu tumuteerewo ekibanda ky'amanda. Akakadde kamu ako gwe kwoyonoona mu bbaala, kadde kamu kolabanga akatono kasobola okukyusiza omuntu obulamu n'afuna ekyokulya n'ekyokuweerera abaana be. Teeka ku 0773 97 17 57, 0773 97 17 57. Ereeta Abudulu Kikomeko n'asanyuka. Salamu aleikum.